eyatugambye nti wetumala okulonda tuddeeka agenda abigambe nnyina kubanga ffe tugoberera constitution kyegamba so opinions z'abantu abanga nkimanyi nti constitution ekugamba bw'omala okukasinga akaluluko odda wali 20 meters n'olinda kati nzireeka ani agenda okumonitalingira obululu Museveni yagamba mbu bamubbako akalulu kati nze ŋŋambe nzireeka kuba n'ababbi be tulina ababba n'evvu mu kyoto n'olwekyo liikirirako kiyinza okukuuma akalulu kange kubanga vote protection is a right, it's not a privilege. Vote protection is a right, it's not a privilege. Nti waliwo omuntu asobola okuva eri n'atugamba mbu muddeeka oŋŋamba ngaani naye nze akalulu kange njagala kutuulako balinga wali mita nga 2. Nze mbadde sikuumangako kalulu, mbadde neemagaza nemmala okukakuba ne nzija wano nendaga ekigalo nga basiimye bataddeko ekikalamu laba ink laba bwino naye kwolwo nyiza okutwala akatebe ka mwasajjute nenzira mu kimwanyi mujja kubba kamulala akange nkulabe ng'okasoolamu. Kyenjagala musooke mutegeere mwenna kye mbadde temunategeera. Bano kugamba kalondo oveewo bapula bwogenda tebagenda kukiza kudda ku polling station. Bagenda ku deployinga bakawula mbo bagenda ku deployinga amagye nga kibadde bakola mu campaign trail za president ndi babulookinga n'abantu abandize ku lukuŋŋaana we lubadde. Ekyo bapulaninga okukola local down, kye bapulaninga okukola era mugenda kirabako. Kiba pulaninga ye solution yokka gye balina kuba bakimanyi nti bamenya amateeka nti bwe mudda amayumba gammwe bateekewo local down. Okitegedde bateekewo local down bano kiba pulaninga kiri against the law obutadda ku polling station. Omukitegedde bulungi. Atone General Kiyowa Kiwanuka bamusindise kujja kukatiriza mboozi za muhoozi ate nga yali mbenyi w'amateeka. Okitegedde bulungi nnyo. Y'omu ku ba beneficiaries aba billions 2 eza biometric voting scan enfu etaliiwo. Okitegedde bulungi nnyo. So omutegeeza omwami oyo Kiyowa Kiwanuka ne banne nti wadde amateeka twasomako matono etteeka ekkulu ennyo lyakukyusako kulembeze litugamba kalonde osigalewo bakakuume nga wooli tewali tteeka litugaana kubeerawo. Okujjako Kiyowa Kiwanuka ng'otegeeza mukama Onyandi Yosoferi ategeezera to commission ekyuse etteeka balize mu parliament naye ate balina kusooka kuyimiriza kulonda bakyuse etteeka liryoke libeereko mutugobe ku polling station. Ekitali ekyo terigo mugenda kujja ku polling station musaaga. Tugenda mu lutalo oluli mu mateeka nga tulwanyisa abaagala okumenya amateeka. Teri kibira kye tugendamu ekibira kyaffe kya protestive vote ng'ate kiri mu mateeka. Tugenda kufaafaagana nammwe mpaka kuwulira bubi. Mukitegedde bulungi nnyo kyekindeesera bategeeza n'okutiisatiisa okusinga obungi bwe kutyo. Nyongera okubaddamu bazanyira akatambi kano mukategeere. Kano ebigambo musajjano byagenda okugenda badde mbagamba omwezi mulamba. Most of us we know that the Electoral Commission is not in charge. The Electoral Commission is just another ceremonial body. Probably their job is to announce the dates. I don't think that they understand even who is in charge of the voter register, because I've never understood that you have. Yes, let me tell you. The commission that has been registered. So is there a voter register? Have you seen a voter register? We are told they are. You are told by who? 22 million voters. No, but have you seen the register? So I'm telling you that you can't have a statutory body, constitutional body. It works for 5 years. In this case, more than 5 years, and you are having elections just a few days away, and they don't have a voters register. If you listen to President Museveni, you hear him talking about the biometric verification. I actually think President Museveni and his group, they have their own voters register where they have that, where they're going to apply the biometric verification, because Java Kama does not talk about it.
It's nobody who says we are going to use the biometric verification. And if you don't pay attention to those kinds of contradictions, then you will deceive yourself that the Electoral Commission is in charge of these elections, which I think they don't. Who is in charge? Probably State House. I even saw a report, I think, by one of the media people, basically, where said the procurement of the system to do biometric verification was done by State House. And in that report, they were even listing the people who are involved in the procurement. Now, if you have an electoral commission, why would the State House be, or even the people close to State House? Because it may not even be State House as an institution of state. It may be people within State House. This is the president himself saying we must have biometrics, and he goes out of the way to ensure that the biometrics are actually. That's not his job. That's not his job. He's a candidate, so he has no business procurement election materials. He's an interested party. He's a candidate. So when you see him do that, it's basically he's the one who is in charge of the elections, and that's why normally when you have and it's not only him, because it's across Africa, all these rural. Mwina kye mumanja ono musajja simumanyi byenabaga mwezi oguwedde na guno mumanyi simumanyi mwina kye mumanya kye sibagambye Simon byabakama mbereju nkiddamu Simon byabakama mbereju si yagula ebyuma ebya biometric voting scan system State House yabigula ngeyita mu kiriwa kiwanuka Karugire Olia kiwa kiwanuka Karugire Odekru Abogo Museveni kenyini Janet Nesali Musarene Muhozi bebagula ebintu ebyo kati mbereju Simon byabakama otugamba otya mugente gwena kono biometric vote scan nga procurement yakolewa State House refugee camp ya Museveni aniko musiriwaza mwenda mwe Electoral Commission yandibadde egenda nga yo nekola procurement okugula ebintu ebyo so State House ne statement Museveni yakola mu so mutandikwa yakola nsobi to expose himself that is the man behind all the biometric system voting scan under his family. Tankudira Museveni nkudemu nono mwami ono Nyandwe. Regarding the bad voting in Buganda area and Busoga, ekisembayo ku nsonga eno ey'okulonda obubi mu Buganda ne mu Busoga, you should not blame our people so much. temunenya nnyo bantu baffe. There was a lot of cheating by the opposition. Waliwo okubba kungi eri abawakanya gavumenti. They stole 2.7 million votes. Babba obululu obukadde 2.7. We have got this information. Even recently in Kawempe, they have been stealing all the time. Kawabe wano jjo lyabalamu e Kawempe ebbanga lyonna babadde babba obululu. That's why this time yensonga lwaki ku mulundi guno we are not going to vote. We are going to vote only with biometric. Ku mulundi guno tugenda kulonda na kinkumu. Anybody without a jinkumu will not vote. Omuntu yenna ng'ekinkumu kye tekirimu talina kinkumu tajja kulonda. Kati Simon byabakama mbereju iderinyere pere muwadoro atamudda mu italinya ye mbereju Simon byabakama State House teina mandatory oba buyinza bugula byuma kulwa Electoral Commission yenso bije mutamanyi